kyolifa What tuweerabidde is it that you cannot forget in your life? Musumba, nina ebintu nga bibiri ebinyiga. Essaawa eno mundaba ndi munene naye nkaaba. Musumba, neebuuza ekyamalawo obufumbo bwange sikitegeera. Musumba, tetwayomba na musajja. Nze nina emyaka 23 naye bambalira myaka 30. Balaba abyana ebikulidde ku kitundu tebifumbirwa. Kazi munnange okulaba bubi olinga yiga. Nali mmanyi Krisimansi y'omwaka guno ngenda gifumba nga nzize ewa bba wange. Naye nga y'omwagala. Musumba, omusajja mwagala ge mazima, kuba mpulira abasajja bangi abankwana, naye omusajja ali omu gwe njagala. Yaani? Ye Mwanje Silvester. Abandaba kati balaba nti ekikazi kinene kiri ku luggya lwa kitaawe lwakyo, nkooye okumpita malaaya, njagala nziremu bufumbo bwange. Musajja ki gw'obadde olinawo ko nga tonaba kujja wano? Pasita, ekisajja kikulu nnyo sikyagala. Kye kibaddewo ng'ekikulabirira? Kyagalako ssente musumba. Okyagalako ssente? Kati ekyo ky'otayagala kye kyani? Nze n'erinnya ndyerabidde. Katonda wange. N'erinnya olyerabidde? Musumba. Ne naawe. Musumba sikyagala. Kisajja kikulu kireka kiri myaka 60 kisinga ne bakitanga obukulu. Nze sikyagala. Kimyaka 60. Kati ono yaani ono ow'emyaka 60? Musumba, nze ekinnya nkyerabidde, kiri ebeera ewaffe eyo, naye musumba sikyagala. Nja simbulya buwulizi linnya lyakyo. Kale omanyi okikiina ng'okiyita otya? Tokikiina ng'okiyita oba erinnya erya laavu? Nze sikyagala musumba, tubireke. Kikola mulimu ki? Kyali kivuga mmotoka. Kati ate? Mbu ne kibivaako mbu kyagala kugenda mu kyalo kulunda. Kagende by'ekirowooza bya kikadde. Musumba njagala ono. Akaana kange saagala kabeereyo kokka. Ekikulu kano k'oyagala kaavu naawe. Ye mwavu gwe njagala, enkya ŋŋenda kufuna. Leero ndi mwavu, enkya ŋŋenda kufuna. Tetujja kukwatagana. Ono omulunzi ono agenda okulunda ono ye mutuufu. Olaba otya? Eki musumba? Abange nkweka oluba lwange tebalukuba oluyi. Musumba. Kale yita omulenzi wakomewo. Mwanje Silvester nga ndi mu church ya Musumba Yiga, nkukowoola yonna gye oli, wakomyewo safaari, nkukowoola gy'okima ewaffe ekyali wajjala, ate ng'onneegayirira kuba nkooye okwegayirira, nkooye, nkooye Mwanje. Ye ggwe omusajja gwe njagala neesima nti kikyatwawula. Mugambeyo obugambo nga buna obw'oluzungu. Nze musumba saasoma. Kale yogerayo akazungu k'omanyi. Kale mutuume erinnya erya laavu. Musumba ngenda mutuuma Maayi Mukene ye kyokka. Maayi Mukene? Ye. Lwaki Maayi Mukene? Kuba linnya kye ddala ngenda omutuuma, mutuuma mukwano, mukwano kampuni. Mutuyite sweet, sweet w'abaana wa kulya. Kati wenna mutuuma Mukene, Mukene mungi, kitegeeza agenda kumpa omukwano mungi. Abaye ndi mu ntebe oba ndi wansi? Bw'anaamutuuma mukwano, mukwano kampuni. Bw'anaamuyita sweet, sweet wa baana bato, ali bwa baana bato. Koye kamuyite mayi mukene, kubanga mukene aba mungi, gwe mukwano omungi. Musumba, mukene bw'omuteeka mu sowaani tosobola teekamu kamukene kamu, tekisoboka. Mu sowaani oba olina teekamu mukene mungi. Eh, kyemmanyi abanda bewaffe ekyali wajjera mugenda kuseka, naye sifuddeeyo oba museka oba mukola ki, ye musajja gwenjagala, nkooye okubeera ku luggya lwa kitange. Tosubwa pulogulaamu yo Kikyolifa Teweerabidde wano ku ABS Television okuva ku Mande paka ku Lwokusatu ssaawa 4 ez'ekiro.